Onakatemba amanyikidwanga Martha Kajimba aka Martha K na wechitio mpola mpola agenze maso nokumanti attracting msaja mkuru amanyikidwanga yes Mohoska in Rugaba first son eranga vude na gamba anti echitone cha Martha K chinskrizo kumanti njagala byakola echitone ne mizanyo jazanya jinsobosezo kumanti nzikiriza mu byakola eranga abanji batanso kogere bikankanya olwa ebintu Martha K byakola nga bagamba toboli yao first son yagala kumanti akwatamu mpola mpola tukwaniriza ku mkitu gwa fiyo muganzo kumanyikidwa nga Uganda mkamoli amanya ne dobos bam tam tam bi chimso rich boy Maxudi Junior webra kumanti otambula na febra kumanti sabas kumanti kumanti eva obera wano mpola mpola no gamba anti yes badli moja chimso I know kumanti abera wano tambula fena ndi wa mkiso kumanti ntambula nawe era nawe oli wa mkisa okumanti otambula nange gwendo mpya ngenda kusaba sobola kumanti o subscribing tugenda mu maso mpola mpola bwe togerera jeno Kenya Rugaba Muhoozi avuddeyo nasima munabya mizanyo oba munakatemba omukyalo no mpola mpola amanyikidwa nga Martha K Martha K kogata ane msajja mkuru amanyikidwa nga Lukman bavuddeyo ne bazanya ka short film movie akabada ketabo blinded film eno yagezo maso nokumate chankala nyaba na Uganda eranga abantu aba trending na abamanyi trends za movie Netflix wali eri ku internet bagenda mu maso nokumanti bawochinga film eno eranga short film eno gena maso nokumanti attracting amaso the whole world mpola mpola wanani note just mu dokumanti efuna international attention iyo ka wabula ne government yagenze mu maso nokumanti krizant Uganda mulimu ekitone twabaddawo mpola mpola mukuru nakawanga mula katibino Iyo no Martha K mpola mpola Martha K amanya amatufu amanyi bamuyita Martha Kajimba yazalibwa mu 1990 wali mu kibuga Nairobi echa Kenya eranga mpola mpola weyamala kuzalibwa mu kibuga Nairobi e Kenya 1990 mwezi gwa mkaga mpola mpola mu Nairobi Kenya mpola mpola nebajja bazadde bene mukomye kwa na Uganda eranga bagena maso nokuba nti akulira wali ebukoto yes ebukota omuchigaga mpola mpola Martha K yes azaliwa omchala manyikidwa nga Margaret Kajimba nomsajja manyikidwa nga Jesse Kajimba eranga chovola ba yeita Martha Kajimba Kajimba lya linya lya family mpola mpola ligenda maso nokubanti ligenda mu maso okutambula Martha oyo gwa ulira Martha K atanso kwanti ayogeza abantu ba mayagenda ku St Mary's Junior School na Magunga mpola mpola yafayo nagenda ko ekaboja mpola mpola anakula biyakula bifanga tanda bakujaininga international school wao mpola mpola yagenda ko ku UCU Uganda Christian University mukono eranga Martha K yakuguka mulimo ko kwanti yakube bifananye Martha K abasinga bata niko kumutegera muskits yakola nganga rhyming ila obanga jamira nga kunyimba zaba na Uganda oiva machete chintu Acham tunda nnyo mu Uganda naye mu East Africa yalemera okumanti agenda mangu ku TikTok obokumanti advancing game ye mukyala mukuru amanyikidwa nga yes and Aziadi na Senya wali ku TikTok onachi wamba mu na Kenya ne challenge ya utozana ya Grammas mukubanti rockinga Martha K yasoka mu system ye mpola mpola yasobola kubanti amentalinga abantu manji okuli ne msajja mkuru amanyikidwa nga Dumba mpola mpola ali mu America nange bye bintu Martha K oba Martha Kajimba yasoko kubanti abikola system mpola mpola Uganda mukamuli rubado nakulwa lero first family first son aken Rugaba Muhoozi Avude na gamba yes echana kino kiri ne kitone echana kino kya tabu echana kino cheta go kumanti chiwongera yo kumanti chiwagiribwa dala however much patana wa Martha K amanyikidwa nga Lukman ye atanso kumanti atya agamba nti oboli yao ebintu bino binyizo kumanti bifuka politika tengo kuwagira government obo omuntu wa government okuvaya kwendo singa mugwanga chiba chibi nyo dala oyinzo kumanti oboli yao abantu bakusoso no kumanti bakubola mpola mpola na inga te chirunji chisigala chirunji abantu baino ku appreciate nge chirunji whether government obasi wa government wanino chikula ganti
abutawagira omu tekiba omulabe amasake abantu banji bavude ne bagamba nti muhozi ayinza okubanga yakutemu mbujeno kanoga muhozi mbayagala nyo skati ayinza okubanga yagenze na testinga 1 2 1 2 3 4 5 6 ya masake jukira nti masake yavayo natulaga the cleanest being on this earth oluvanyuma lwokuba nti yafulumya akatambi ako ngaali busegu ngageza kokola ensonga zekikulu obwomu wanano yalagezako kuba nti oboolyawo aseducinga musajjawe yagenda mu maaso n'okuba nti akaluizinga era akatambi kano kagenda mu maaso n'okuba nti katambula ku social media bwetunuulira masake y'omu ku bakyala abakyasinza okuba nti babalagavu mu Uganda ekikazi kirina ebiiso bwekitunulako ogamba nti ye oyinza okulowooza ono muganda wa Diana Nabatanzi ngamba ku maaso kyokka nga bodda mu figayo yekyo mukyala mumpimpi naye abiitw abirina akabina katonda teyamuweesa mukono gumu yamuweesa ebiri bwetunuulira kala ye chocolate mukyala mufirika ddala mukyala mulungi ebya ddala bwetunuulira masake abimalayo ddala banji batandise okwogera nti obaoliawo omusajja mukulu amanyikiddwa nga jenokanelogame muhozi atandise okuba nti atendewaliwo okuba nti akwatamu mpolampola ku yensonga lwaki yavuddeyo naendosinga ebintu bye mpolampola batandise okuba nti babiteeka mu politics era nga ne musajja mukulu amanyikiddwa nga lukumani atandise okuba nti atya masake wetwogerera alimu skando zaba ipasco ogatta white penda jukira omukyalo ono yasooka kuba nti agalirwako omusajja mukulu amanyikiddwa nga white penda wanono bagenda mu maaso n'okuba nti babikola wabula white penda weyali agenda musinga concert eyali ku serena mu 2019 February yagenda mu maaso n'okuba nti asula omukyala mukulu amanyikiddwa nga masake natambulamu ne mukyala wamanyikiddwa nga juli yagenda mu maaso n'okuba nti yefunza white penda era nga mukyala mukulu amanyikiddwa nga martha bwatyo bwe yatenda mu maaso n'okuba nti adampingibwa yagenda mu maaso n'okuba nti akaaba mpolampola era nga mukyala mukulu yagenda mu maaso n'okuba nti abonaabona martha ekyo kyamuleeta okuba nti afuna challenge mpitirivu nnyo n'akatambi ak'obwereere kagenda mu maaso n'okuba nti kafulumizibwa bona nno yagenda mu maaso n'okuba nti alabibwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Kenzo era nga Eddie Kenzo yagenda mu maaso n'okuba nti abwebwena martha mpolampola Eddie Kenzo yabwebwena martha ebisaanidde n'ebisuuse era nga obaoliawo martha yerabira yerabiza Kenzo omukyala we amanyikiddwa nga Rema namakulu ebiseera ebyo yakyusa Kenzo timing mpolampola paka sawa zino masake akyatambuza Eddie Kenzo akanaginagigwa nonno wetwogerera masake abadde mu skando ya ipas ande white bender abasajja abazze balwanira masake mpolampola ipas na white bender bazze mu maaso nga balwanira mukyala mukulu amanyikiddwa nga masake era ng'olutalo olubadde lw'amaanyi wetwogerera akainirugaba muhozi first sun ya mulimu eranga system mpolampola ekyagenda maaso n'okuba nti ekwacha bampita ntambi kimusero richboy ya Maxudi Junior webula kuba nti otambula naffe webula kuba nti osubscribe ngenda kusaba muganda wange nkuweko ku kye bayita music updates e Kampala genda mu maaso osobole okuba nti ogenda ku Facebook ononye bubu music awards mpolampola zigenda kubeerayo omwaka guno activation zigenda mu maaso n'okuba nti zikoleba abayimbi abali mu diaspora eastern central uganda yona muli nisapoza okuba nti musubmitinga potential zammwe oboolyawo tugenda mu maaso n'okuba nti baziraba mpolampola bobu music awards zigenda kubeera ku uma wali erugogo temwerabira byebyo ebife wa masake gwe mupya ngenda kusaba bulandi wange osobole okuba nti osubscribe ngolowooza lwaki muhozi yavuddeyo n'awaana masake ng'ate bakyala bakulu nga bamukiddwa nga Mariam Ndagire baze bazanya firimu ez'ettabu naye ng'ate no one avuddeyo kuba nti azogerako tugambe nti kekaseera bannamyamizannyo nebanakatemba okuba nti bajjukirwa mu Uganda oba bano kawani bampita Rich Boy big up on yourself.